Yuri Atsiba. Natua Kaung. Gunomurundi Atsibi. Tayagara to come back. Never ever tell you, Emoya Kaung. Tell you. Yes, I tell you, I got him, Taja too. It is the final channel B in the Nongo Nakorwa Sokereku Momo 19. Momo 19 Evian a Daxicatero Tevin Nagua. Evia Momo 19 a Daxicatero Tevin Nagua. Obuzibu. What now? Oh, Mukwana Gujuma, we go a good and Nika, yeah, we go pula, Gumanyo, Kuavamu. Nayava Gukala, the Viabu Guminki, is that Omukwano Gulinga Kapira? Eh, Omukwano, we put your metal of Vu, Lero Sekano Muntu, and Chakwagaliza, HVH Singayo. Maulida, Oltaroa, Momo 19 in the Daxicatero. Ero Taro Ronga Runinchi de Joga Dentia, Oltaro Galuninchi de. Momo 19 yavayo na yogera ebigambo biyitirivu nnyo oluvannyuma lwa Daxicatero okufulumya oluyimba lw'enswa ye mwagambira mbu nno baali bayimba ye oluvannyuma lw'okugaba enzige yonna gyagamba gye yagigabira oba gye bagamba gye yagigabira nti lwaki wagaba enswa zange nanaye wagaba enswa zange ne mugamba nze wakiri yagaba nzige banaye kuma enzige yange oluyimba olwo lwanyiza nnyo Momo 19 era buli waluwulira n'ozagamba banaye kiki kino kye nagwako woyagala omuyimbi era obeera lwedda okukuba mutyoni si be basoose mujjukira akasepiki labaziwena waabujja awujja akasepiki kamunene agenze abayimbi balwanira nnyo mu nnyimba rema siri muyembe ono ye agamba atya ye nice and lovely bakuwana we bayomba we bakolachi. So ne wano ebintu bino birabika bigenze muko ku nnyimba kati era nga lavu y'abayimbi weba Daxicatero yafulumiza oluyimbo olupya oluyimba lwe bayise Bukeredde yalukubye ng'alinga ajaganya ebizibu bya Momo 19 byayitamu ennaku zino oluvannyuma lwa mwana muwala okuvaayo n'agamba ndi Momo 19 mufere wa bbaluwa era yamubba ssente ze era ng'essaawa yonna byakugenda mu kkooti lwakumufera mbu n'atwala abantu ettaki wabulanga mbu mufere ko Daxicatero mpulidde bulungi oba mpulidde bubi amawulire nga nokutuusibwako Dreamline Pictures 256 baka fulubaba ebifaananyi vidiyo z'emikolo photoshoot photography yenna weekwate bannaffe awo betukolagana nabo Dreamline Pictures 256 baka fulumu ekyo Daxicatero yatadde oluyimba olunaku olwajjo bukeredde anaye Daxicatero naye oluyimba oluwulira lwamangu nnyo kasa yawulidde eggulire n'agamba zanera agambye atya n'ayingirirawo studio n'atandikirawo okukola oluyimba ndowooza yazuula nti nno Momo 19 ebintu by'okuyimba bino bimunyiiza nnyo neebeera nga bimugirako ddala waya kati yamukubiddeyo akayimba genda ku YouTube channel ya Daxicatero obateekamu bukeredde by Daxicatero mu Yerupa ojja kuluwulira otegerere ddala nti nno omukulu alabika alina ky'ategeeza alabika ky'ategeeza kyekyo bukeredde ngolo talo ndutadde wali mu bukeredde waliwo obutambi kati obutambudde obukeredde abana Uganda eta bwevudde ku kasente ke basuubiza oba loko dawuni bateekawo k'obuyambi mbuno bajja kuteekawo abantu abali mu bwetaavu ne basooka bagamba sente ezo za kuyita ku simu ne tugamba ate abantu abali mu bwetaavu aba batane simu ne bagamba za kuyita mu vocha tugamba ate kati vocha zo zina abameka ne bagamba buli famire y'abantu bataano ejjafuna emitwalo ebiri ebiri gy'emitwalo 10 so munayuganda yenna ali eyo ali mu mbeera embi manya muno zino ennaku anamu bbiri ojja kulya emitwalo 10 tokola gavumenti ejja kuwa emitwalo 10 buli muntu mu famire emitwalo ebiri ebiri kitegeeza famire weeberamu omuntu omu oba babiri ndowooza gwawo ojjafunamu naye mbanga musukkamu ate awo kijja kudda okunywa nga sente tezimaze bulungi kankuwa embeera nga abannayuganda ye bagiraba oli ku final channel Uganda etutamye Uganda etutamye omukulembeze ali kweba tasobola avaaku
kuba tujja kwekalakasa tusobole okwiggala n'engiredingi za business. Abantu basawadino bali kunoonya sente egy'okulisa omwana we ali waka ali balimulobera sente de basombe da COVID tetubonanga kwere n'enuso kikumi emotoka de baoga aba COVID. Gunomurundi yatsibye. Taga tayagara tukombye nako. Nebo bari teyo emo yakawu teriyo. Teriyo. Ya te yachigame mtaja tu. Simanyi nakumanya wati jja kubera wati. Simanyi era simanyi. Banafe. Banafa abanyampi. Kale anafe abanya Uganda. Sabo bagala yo lita ya kaunga. Ndiyo atinaibi nyangole mwe batna. Muli kubaluko ni waguru. Nga ntoituniza kufuna waderita ya kaunga. Mosei wachitatuwayo waderita ya kaunga. Mujia kufuna lita ya kaunga. Muna emuate. Naemwe. Engeri jemula bikamu. Muli ingebi okulia. Temujia kufuna wade chikumi. Mwe enaba za mwe muzinsindi kire. Nse mba sindi kilo uyambi wa mwe wa government. Musindi kile namba za mwe mwe baalamu wa babini. Nse mba sindi kilo uyambi wa mwe wa government. Kati waliye yawe soza gamba. Saniro, umusajyo ya galiza ulichimu. Neda wanayi. Just kogela kobo gezite mumbela konyate na mwe. Awa nabu wada dala beta kobo yami. Nse mba sindi kile namba za mwe. Nze mba sindikira obuyambi bwa government. Mubutuufu, nze bano njabawo obuyambi. Njabawo obuyambi bwabwe obwa government. Government bano ababiri kinkwase nja kikolako ekyo bawo. Abaganza nero yeyagaliza. Lite mwe ya eyakawunga njajibawa. Njajibawa bannaye. Anyway, gwe mpendo oza yo ku story zino. Zengoze, Taxi Katero kulemera kenyo watyo. Taxi Katero tofuka rwasa. Tofuka rwasa Taxi Katero. Nabo tandiso kumera okufuna akasajja ku momo 19. Mulekere ebizibu bye. Ebizibu bye bimulekere. Tofuna akasajja. Kitufu wakola nnyo muganda wange. Kubaba nayo mwana ono. Kitu amula bakonga akyali muddugavu. Paka Taxi Katero ya mfulo omuzungu. Kati aina kuba munyivu nyo walaba ngomuntu we goyajja mu buddugavu na mufulo muzungu ate wali amuswampata amunyige adwe yangamba neza nero obutegeza chikukunyige kya wakati siba abantu babera nga bali nyako kya wakati Taxi Katero agawala ate wali akasajja kandiridde koti kandiridde ko pizza Daxi, mu business hizo na munsi mulimu n'okufiirwa. Eyo jibarega business je wateka mu n'ofiirwa. So jireke gende. Toka abira mataga yese. Mubo 19 mataga yika. Side yo. Na yenga ato wali ya gamba banayi nafonye. Just say, it will end in tears. To imba bu imba bu. To damu ku imba. Baku imbi siza na bubi. Olu imba lu. Kumanyi. Seba chaliba ange mbabuli ramazima. Daxi Katero. Kumuziki guwa kubaluno limba imbye lubi. Lubi nyo. Simanyi. Olabe ebintu byonna obikola nga bya busungu. Oluyimba lubi. Teru nyuma. Simanyi. Negena yo ku YouTube channel ye. Olukebereko. Nekirala. Enamba yange Katero ojiraba. Nze iyo nakubako. Bangamba wagenda kusima goldi. Wagaga wala nyo. Tocha kwata simu za bachalibo. Tocha bavimbisamu. Kati Zanero Taxi Katero mubyadala. Zanero. Nola nukwate simu ya Zanero. Omanje tufunde Daxi. Na tufunde wala kwate simu yangi. Anyway, mpendo uza kustori zo zengoze. Nyongelo kujukizanta maoye gano kakutuisi wako Dreamline Pictures 256. Baka furu wakube vifana nino kwate mikolo. Wali wocha liwa ngonja galo kutumirako. Ye Mr. Chiwanuka. Mr. Chiwanuka ono. Alieyo kusomero. Wali ita K Garden Grove College Budo. Esomererio. Mr. Chiwanuka yo jari angambi atero okubera ko ku the final channel. Enono, Olevo and Erevo Mixed School.
esangibwa kitemu mailo mwenda Kampala Masaka Road. Osobola okubirako ku namba y'essimu yakubambi teekako okwo naye nga Cake Garden Grove College Buddo. Mr. Chiwanuke yo jali angambye sebo abera kawo mu staff room naso kateka ko ka data nalaba da final channel we bale nyo Mr. Chiwanuka kulaba da final channel. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Odoba nyo na yo ya kuchikuba oja kuchikola kakasaba ya kweunya nandi chibachiroto chemba kugamba nti chula wange chinoto can come to reality. Stolen Melacom, you were granted the victory. Chola Bange Chigoto can come to reality. Stolen Melacom, you were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira nakachanga nyera mugolo ne basoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Onyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati ali mu parliament atesa mbuza nyoyo Bobby Kyagulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba ilibya na yerwe chiriba ya kwa sevi ne supermarket yolizikola chula wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanziko you want the victory. Chola wange chinoto can come to reality. Bajana kuido mularu. Castole melako. Naele melako. You wanted the victory. Oja wangula. Kumana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudo kwe natambu lirapita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda te mwali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu. Wangula ida minda da oyo yachikuba waliwe vya musoba kebi muya bikola enyonji yazibusa satellite yazimba business yazibiza banansi katifetu kola Dr. Matthew Rukwiya oyo ye hero yarwanyi sebola teyatiri za bantube wachidyo kufira kudyute osadja wakadonda teye kalakasa kanaka imba kako single mother toba na habana bajaja mwebale kulera basukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza abateri antama nebatesa za abantu bye babatuma. Banadini abantu liowe myoyo. Mwemutu yambo tukirize biroto bino. Anti chula wange chinoto can come to reality. Olimu wanguzi. Castole melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chula wange chinoto can come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Castole melako. You were granted the victory. Anti Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nze ndabide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Luliboro no saininga cheke. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo bukumingiriza no wekanya. Bwemi gata gata matwesine ngondela. Katine mete kumaiki nsomesa nkutabira. Chula wange chinoto can come to reality. Matu itaba yaye. Castole melako. Yoku yimba temulisende. You were granted the victory. Chula wange chinoto can come to reality. Emono katufuga. Castole melako. Matu ita kumikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.